tulina omwami Geoffrey Kulubya. Bw'oba osubiddwa obutundu bwe obusoose, ogendagenda ku YouTube. Programu ze zonna ojja kuba oziraba, ebigambo ebyo byonna ojja kuba obifuna. Manyi nti we tunaamaliriza programu ye ey'omuntu w'abantu, byonna by'obadde omulinako ajja kuba abikozeemu. Tuumudde mwami Kulubya, tuli ku mutaka Ndugwa eyali yakutwala mu kyapa. Akugamba kati vaayo, njagalo gye ofuuke reporter. Kati Ndugwa nkubulidde obulamu bwe bwali nga nfuuse reporter. Naye amwege gano getaaga okugumiikiriza naye oluvannyuma ogenda ofunamu. Kati okugenda kwange mu Bukedde. Kubaloza nkubulidde bwe nkoze mu ngabo nga reporter training gye tuyiseemu. Kakati mu 1992 waliwo abasa Musajja bali bamuyita Klaus Lotiza. Yali akiikirira kuno ekitongole ky'Abajamani bali bakiyita Konrad Adena Stiftung. Kati bamusindikanga kuno muzungu bamuyita resident representative wa Konrad Adena Foundation oba Stiftung. Stiftung kya luzungu kya Lujamani. Kati 1992 afuna obuzibu ne gavumenti wano bamugamba agende. Kati bw'aba agenda pati yayita bamawulire. Yayita bamawulire bonna bonna abaali bamukavali nze. Abasiibule. Yali abasiibule awo. Yali atusiibulanga agamba buli muntu yamubuuza ky'ayagala. Ky'ayinza omukolera. Bali bamusaba ebintu awo. Nze njagala mmotoka. Mmotoka teri gwe yawa. Njagala awatumishi. Bali bagalaje okugendako e Germany. Oh. Era yabagamba. Katulabika, tukole bwe tukole bwe. Aba mugamba bawe ku sente. Yuko omuzungu bwakuyita uza nnaku atakole ku ddoola. Naye kati ffe mami yalinga atubuulira. Esente z'okusabiriza ezo zikunafuya. Ebintu by'okusabiriza. Kakati omusajja nze ne mugamba nti wandisasulidde diploma. Wandipeddeyo sente ngenda nsoma ku Uganda Management Institute. Ezokwogwa omwaka gwakyusa bagitanga Institute of Public Administration IPA. Kali bagifuula Uganda Management Institute. Musajja yawandiikirawo era nanda akatuuka ku ofiisi olweggulo ng'ebbaluwa eze. Olwogenda kusoma ki ku mawulire journalism? Ekiteeza luli wali opracticinga naye nga tolina. Nga sirina bbaluwa. Okay. Kati omusajja yawandiikira Uganda Management Institute. Yeah, but you had a vision. Nonzo omusajja ono ng'enda musasulira ssente omuteeke kukono ajalina ajja musasulira. Era ebbaluwa yagirekerawo n'anaamuddira mu bigere. Ngalina inampa kopi. Kati yamuddira oluvannyuma kati awo batugenda ku UMI. Omaze okubala bw'ono balancing ebitabo n'okukola oba kati okola ososa okuwummuza? Sakuwummuza okusooka nagenda ku UMI netandika amawulire. Tukola amawulire ku UMI okuva ku UMI nasigala nkyawandika amawulire mu ngabo eri. Wana vayu nga ndi munene na wali wa mwani vayu wa mitesa kafuka umafude ntekinzo of the sports. Kati ya mtu sao, ngeze mwye mwai tusomye, kwa tugenda mjeba ita internship. Kwa sili nengenda mwenye vision ya kwa internship. Kati wenduka mwenye vision, chenye angu ya kwa nasanga ya mtu wanji vimanyi. Bulijome mreportinga na bo? Mtuwa reportinga na bo, na wafuka mwenye mwenye vision. Na bo nabaku zebafunye before, samu seru wanga. Yali news editor. Yali yakulanga ne muganda wange muwanguzi mu Uganda Times. Nsanzeyo Helen Mukiibi. Yali avudde mu Sitanenga. Nsanzeyo Ana Mugisha. Yali avudde naye mu Sitanenga. Kye batugamba nti obumanye? Ukimanyi ukiri obuzira naye nabo katonda abawadde ekisa kuba be bansooka yaabo. Kali bali bemba kuddamu badde nkugamba abali boogera bonna nabaleseeyo. Bakyakola mawulire. Kaakati bwe nnyingira ebintu byali bizibu. Ndali budde mu ngabo ngeri y'etteeka lipoota wandika story ssatu ne bwe baana bafulumyako emu. Kati nze bateeka okuwandika story ssatu mu lunaku. Kaakati ge maanyi ge natwala mu new vision ku internship. Ne bakukkakkanya. Zonna nga bateeka awo nga bateeka mu kasero. N'ekizibu ki ekibaawo mwami Kulubya nange bwe nnali ntandika amawulire? Kye sijja kwerabirako nze nganze okwerabira ekyali kinkwatako nti bwe najja ne nsaba ne munga agenda owandiike naye ne mpandika story ndowooza okumala ng'omwezi mulamba ebiri nga teri efuluma. Gwe kyewafuna omukisa wandiikanga emu nze nawandiikanga situ
atenga nebenziwa mbamanyi naye nga bazibika ko bazibika ko nashegera ruva nyuma amwile kali mu kuvuna ano kuwabira kuwanika kabule kale bole kale mu lwate ko kwetegereza na amanyanti ono byakola byebyo abata nakwesiga chimala kale bayita bananesiga naye rumu katonda nalukesa kwa tuli kuofisi kusomero kubanze ndavaka kuri vision yenzi ali kusomero era bantu banji bakalubirwa nze kitandi ko kubanze na ina type writer kusomero kati mu new vision inge ye type writer angasa tuzo kwa mu kizimbe kicho ne kinene ngali ziri ko banyinizo oti mu Helen mu chibi eri mu abantu James Chigozi Michael Center ngo nabara kati nyingira wali mu newsroom macha No, andika. No, meeting ye soka buli omuno yogera kyolina kati neju wayo kati editor waffe bali bamuyita James Tumusiime yali deputy editor in chief William Pike nga editor in chief naye ngono yakubiza meeting kumakya kakati bamuyita James Tumusiime n'agamba nti ayo story eyinza n'otuwa omutwe kati mba nkyesunze ate baagibwa muntu mulala yabaji kavarenga njira mmanyi n'omumanya naye neusimwogere kakati nga bamuma story yabaagikola yanagisobola Nenga gwe kasosi. Gwe kasosi. Nga mwandi akwasizeko. Nga zile kujue mwayi, nga tulia cha misana. Nga nkoma huku soko, yungi mwenyezi. Mwziwe la muna ana. Chitundu wawo. Samu selu wanga na ambita. Kuli ya sole, no badeja galo kikole. Ojikole. Ati yungu rede baji gabi. Oli ya mwle mie. Yali ya mwle mie. Atali ina. Kariwe mbala munga sole njisobola. Kubango oli sosi mulina. I witness ya badonge bintu bibaho. Katonda we yali akola. Nganze kubye mwayi ngo musajja ayongera mpitira mwa byo kuvaho. Nganze kwa ku UCB. Ali UCB ayi we yali kwa bayi tacha cha mutamu towers. Cha mutama towers Kampa Road. Iyo musajja yali public relations officer wa abwe bamuyita Daniel Nsibambi. Nga mubuza nga mpitira mu bintu bya changu ngo babirina nga mpane statement. Ngo kuba lead story. Ali nali jali mwebafu. Olusijuki data gamba selwa ngandi mpaka kusende jali kubyangabo okuba ku UCB okudde ku new vision adenga ne isiza byangabo kaka bigere ngatambula ngaba maji ne bulasi yange eri wanu tukangu nongo senga tonde nyingi ya musi yaba kuri kakati omusajja byali na typewriters ziliza ku rwani nanga bagamba pako ngokuba story papa enkera ku majange furuma yali kono omutwe UCB manager kills himself. By? Geoffrey Kulubya. Kakati ya mnyuzi umwebuza Kulubya yani. Atenga nuku juwa ndi, kachepata ama ya nalina wani kakota kumaulide. Ngingiri jenji sona mwao. Yama ni wakakuluba. Kakati ya riku somero. Ngababu uza. Is this the Kulubya we know? How did he get the soil from Kasese? Sore from Katiokova or Yafuruma. A cat did never go home to me. Kaka Jiko or Kasamba Muni was in his eyes to send us in Nafa, Bazi Yayo. Well, if someone you visit a little room, Paji, that he come with the stories on one amulet Kakadinapuna Kaja Karada, but what was Sunday vision in Gabacos Vanafuna who bagged up Rakutano? Katoro Mucha, I was American. Eh. Nuzakura miugande mwerezi komisioni. Mwanyina woyo Dr. Ravu, ya liba ilumisha. Kakati ya anda kanti soro kuandika story. Kati ngangela hao kumacha. Agendo kura meeting ye, good day, accident ye, good day, ye, chochi. Kuru ya wako ndi story. Kati musande nga wikasera sande ni na mwanyina. Ngovedamu. Kati watu kendo, msa jana mpita. Mita James Tumusiime. Nga kuru ya mso hape uzi waka ya kudana. When you finish school, come back here. I'm optimistic at one time and hopefully they will come. Wow. Hey, could you have a mother of summer? Come on, no money? I'm so good. And then we'll be up to summer. Now you catch your longer or you and my, but no way is our court here. I call a lady. You're my way to sort of way, and you are a man of Kubanga. I'm already a caricatun to Kutundu. Yari also management, humanity, so civic, but I'm not a bit of a government. It also the Vajiran with a man. It's so not a long way to Siloza wewa mwenye nungu ya wamu. Kugama, wafu wafu damba mawulire mpaka lero. Wafu da, na ye rango noga sokula. Oyezo kuchikiriza, ndi kukube gakula.
Kakati watu wetuwali, kakati uvanyuma, kakati na kuyue mwai. Nebala angina, nyuvizo nikela kwa wapapura Uganda wali itabukende. Ngateo yosungo kuwela ni calling. Nitegida, kati nyelo kwa kuyue mwai. Katu umole mkato no mwami Kulubya.